The Buzz UG omkutu The Buzz UG wetulio kulaba ntukutu sako esonga ezenja ulo na dalamu entertainment, current events ne sports. Ilagwe atanawa kusubscribinga ngena kujukiza nti subscribinga onyigene ukadeka notification osoboloku wangofuna updates zona. Wabula ekiri okati omuyimbi kusasira Catherine kusasira superstar presidential advisor ya kuyimbira obuyimba omuli enkola ya taxi sidogo sonyiwa banno agamati esa wazi mutacheebaka nemere tekyagenda kusasira esonga lwaki agamati tacheebaka tachafuna kutulo obulambu bwe buli mumatiga agamati afuna obubaka obwenjawulo nga bamutisa tisa bagamati bagenda kumuta era esa wazi agamati obulambu bwe buli mumatiga mujukira bulungi emabega kwao kusasira yavayo nategeza nti wiki ngemu emabega yali atuse walinga ku Fairway Hotel era agamati abasajja bamusalako nga bayine emundu era ekigendererwa kyabwe kyali kya kumu kupa masasi wabula agamati babodyguard be basobola kubanga ba kikolako mu bwangu era basobola kubanga bamutaasa era yesonga lwaki akyali mulamu kusasira nga presidential advisor omukulembeze yamuwa ba bodyguard wabula twawulira amawulire nti ba bodyguard omukulembeze be yamuwa yagamba babazeyo olwesonga nti bali expensive batwala sente nyingi maintenance obo kubabisawo yesonga lwaki yagamba nti babazeyo era yafuna ba bodyguard be abali private esawa zino bebamukuuma wabula kusasira gamba nti obulambwe buli mu matiga ne bwaba afulumye mu nyumba nga atambuddemu era gamba nti abera mweralikirivu nnyo agamba nti abasajja bamukubira masimu bamutisa tisa bamuwereza zi message era naye mu mukubo gyatambulira era abantu bamuli bubi nnyo wabula kusasira gamba nti ndoza ezimusonga za byabufuzi ndoza agamati ezimusonga za byabufuzi nga bwekimanyi nti awagira President Museveni era yayogedde ne kusonga lwaki emotoka yagituna nga bwekimanyi nti amawuli gatambula nga galaga nti kusasira Land Cruiser President Museveni gye yamuwa yagitunda obukadde 18 abantu ne bagamba nti esonga lwaki yagitunze mwavu wabula kusasira agamati esonga lwaki yatunda emotoka eyo esonga esoka agamati weyayitanga mukubo abantu bamugamba nga nti emotoka gyavuga yagulibwa kusenteza omuyi w'omusolo era agamati kyekimu ku bintu lwaki yatunda emmotoka eyo zeemu kusonga lwaki yagitunda era agamati esonga endala abantu bali bategedde emmotoka gyavuga era buli we yayitanga bagamba nti oye kusasira nga bamu bakuba enduulu abamu bamukuba amayinja era yagamati yagitunda lwa nsonga ya security kusobola okumanya nti obulamu bwe bubeera safe era agamati abantu bali bategedde emmotoka gyavuga namba plate nga bagimanyi era buli we yayitanga bagamba nti oyo kusasira niraga mantize zimu kusonga lwaki emotoka ya jitunda wabula bana Uganda bavude ni baga manti kusasirono bino byonna abikola kastanti ayagala kulaba nti adamu okumitinga President Museveni era amwe kukasente era yesonga lwaki bino byonna abiyogera nti obulambu bwe buli mumatiga abantu bamutisa tisa era abantu bagamba nti kusasira ayagala kudamu kulaba President Museveni amwe kusente bunobo na bukodyo asobola kubanga meetinga President Museveni wabula zendoza kusasira tulina okubanga tumusabira abantu abamu ebintu ebimu babiteekamu okusaaga nga kituufu ddala omuntu ali mu bulabe bw'amaanyi tulina okubanga tumusabira tulabe nti asobola okukiyita nkuba yo omuku bayimbi baffe ab'amaanyi kusasira ono enendongo alina kinene kyategeeza mu ndongo era abo aba avuddewo endongo eno ejja kuba eluzinze so tulina okumanya nti tumusabira tujeemu bino ebyokusaaga tujeemu ebyobufuzi tujeemu firingi nti oba nti kusasira nze simwagala bikibiki ebyo tusooke tubiteeke wabbali tumanye nti kusasira obulamu bwe buddawo nga nnomu kuba kati muyinza okubeerawo mu byokusaaga ne muwulira nti kituufu kusasira bamukubya amasasi naye nga mwe mubadde mugamba nti kasitanti ayagala kuddamu ku meetinga President Museveni mu bintu byokusaaga abantu baze bafa mu bintu byokusaaga olina bayina kama kituufu yambulirako nti waliwo ekizibu ekiti ne bwekiti naye n'otakitwala serious so embeera bwetu weeri naffe The Buzz UG wetuli okulaba nti kuupdatinga ku songa ez'enjawulo gwekyolina okukola subscribinga bw'oba tonaba kusubscribinga onyigene kukadeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna zonna wano ku The Buzz UG amanya MC Mario UG gwe ayina business ng'oyagala kulanga naffe genda mu comment section osobole kubanga commentinga oba osobole kubanga otuwa text era otujja kuba tukwatagana bulungi product yo tusobole kubanga tuji promotinga abantu bamanye product gyotunda ku kasente akasamusamu nawe aina opinion yo genda mu comment section okommentinge kusonga nga bwe ziri The Buzz UG with the number one edutainment channel.